Naeze, chumanya ibu na ina kuruwa na antalozi. Kata na, yes. Hey, uina... Tuakatulida wana, ninde nsonge nkuru etulesi wana sinajiteki. Echitufu chichi. Pilimina kongela kuhu, oba. Gwola bachi. Ndibachi. Ati awali uwe chitalichi ya makufi. Sina chenda bangu. Tama kusasi de kubaje tuli. Biebichi, bipia, zina kuhu kumpita itanga mugantu tuagata ina makuru. Panyo hude ebintu ebinga saa. Jetuli George Bianti na uri mukazi wei samusaki. Nisimanya kama ya tete mwate vichibiche wende mutama. Kula kana guho no kula. Ate na kula gula ba ndibuchi. Nze ngamba jetuli George. Teri nze si agala ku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 k
maka. Bama tukomewo. Ensonga za maka oyina zikwatanga gwe. Obukitegeera. Kuba pereza ate yinga yinze kyemmanyi pereza muyiga yafumba. Oyina kuyiga muyige. Amuyiga yafumba. Siri yangu. Era embeera eyo. Si chamani. Chamani. Mike. Wado mulavye. Mike, ogamba ki? Mugamba nze. Jendisi, mugamba mtya. Olika WhatsApp. Ndika WhatsApp wano mpola. Nesinga gawe funako oxygen mwe mu nyumba eyo. Abantu bangi tubatofuna kawewo bulungi nebo dako wano. Obafuna kawewo. Mpunye mpewo. Watali wa mwa. Mugambi eti msajja. Mugamba chi. Yeyo. Hala maiko. Nade na chengamba. Nade na chengamba. Sina buzibu. Kasawa nga vyo ngamba. Diriwe kutuka. Sina buzibu. Zange zigwe lao. Kakati maiko. Echa kuleta. Owasize wa mukwano gonga bwe nkula babo ofana na boti sigwe muntu ayinzo kungamacho inzo lemerero pangisa okujja kongo inacho obala ku pereze yedire jo badonga bomba timu tandiko okugiranga mujja obadde ogenda bingo yokira nechi zivafude mukugaga no sistema bose semye alachi zivo sistema bwolya ebyo bigamba anu okiwulize osistema bwolya mukore ekintu kimu nze munda bigulabi ira mundeke Mwasanga nila mujia kunde kao. Mayu. Ukwe kaza mbe kubati. Nayo muntu akulaba ngabo ufana nane uri. Chiche chukwase wa mkwano go. Ngabo ulabika gwe. Mwato ina chobala. Mwuma angatimuli murukuru wakubwa bumbi. Ukwa mkaru kukaru na utambula mbaba. Mzepelezi sina cheso wala mbaba. Kukubanga wibie tukozi. Tupiko zaaba. Tupiko zaaba. Ori muganda wange. Mkwano kwange. Ne wali bafude twala ila. Baga tuzi ikaba. Hey! Omukwano gwafe gwava mu Luganda. Gwava mukwano gudda mu Luganda. Era kati bwetugwatu kwagutusaza ne mukavu. Tuli omuntu ogu. Pererezi ya siri wala. Tachaya ula kirungi na kibife tumutegeerera. Mukwano ki? Ate fe bwetukutandika terukoma. Olwaki? Ani? Iwe. Kimanyi mumanyi. Neza munda kati mumanyi. Pererezi wali omusiri fatu ino mutegeerera. Yetawe. Gonja kuloza kakalefuge mulega wakaina chiga kuwaga. Ebya yitete kieni ya stop yoni tako. Nebilezi na kule mkwano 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 Aina sira zenu kwa unajokea jitegera. Tisa bechi ndesa wanoba rachin kusetule wanonja gala vya pavyeli wansi. Vya famu bulichimu cho wangamba antino genda kumpa. Nja gala chapa. Vya pavyayo edi wansi. Ndiye vinsi vyo wano. Singa nadayo da. Kubani nimi mingi vyo kole vwebo. Mkwa yevye chiae mkwa. Nze. Chama zima omukazi eno mugezi. Awanga gwe ebyapa obyeta gena ebyapa tibibiwo banki manja so wa banka si no kamar bank kamar bank yawa pia pia yabayindi wano mundeba
mpya anti banaje tandanya elimu nyo basubuzi na ye emanja so, babanja sende me sende meka sende no ziwera ko nyingi ko ziwera ha miliyoni ngabiri musatu kati tesiri burungi so madenenti kati kidabo yogedde echo ndabe ngi mukazi mugezi kustura tugende kiwandi gambye nti tukole transfer yetu chusa biliwa betu chusa biliwa bisoke bintu bintu chusa biliwa gangi bidde mugabu heshirala ono mchala mkulu wango chali naye moya ukana wa mchakola gana aliyo mchala oyo waka mkulu wango ina mako ina makulu bange bameka zije mwaka siko ketundu oyo balanti ebigere byantunda bigere byantunda simaina zisinga no bugwade enchi bembekereza lwa kuba gwe nzere nakulaba gwoli mulunji oyina empisa oyina oli progressing oyina buli kimu kati naenga nchikoze sanga olutindo nchibembekereze wan nsobole gwa tokuza mu bintu subiryo nali ndi muchi mugwe nobutegevu bwo obulungi bwo kasogama moya ukana mchali mwena bogama twaya ukana tubanga twali tukolagana da twa da nge dabwe diba twaya ukana da olaba mibiri na emiyoyo jaya ukana da kale nchatu kere mbanka bampe ku bintu ebyo ya mpozi budenga bwe bunkute na enga tute kokola chi mwanyina ebintu byaka wano tebisoboka bya makona bya makuli bya Ndula mabulo nyate kati na yenku hulile ochimanyi Nero sabulo chikiriza timuka peleza aliruhuto Aluwa ina Manyaya ina Chiri indi Foza ina luku nkumuli Chinecha kavebula ya Uono mkazi ya kachi Eee Ebi ntutepikiri zika Nga luba nganda bayakaje byonna bizibu byakutegera perezi amanyo lutu mwe perezo manyi mwe yasiri walira ntachi alimu ya daka tegera nzoyi ina muvako ntegera yi yanema ne unya nokubanga muchamu ita muganda wange ne sina chako tetu ina chakola ejo cheche se mama ya chikisula eh nezi na namula ba chenzu jukira ne kana akana kiyaja nako eh kana kali yao kali smile dayton nakala baninga bane mukatu lumone shuko mukade wa mugamba eh aka face kuna kasongolo kufukalinga ka mbwa golaweza kaziruwezi ni mugamba kada kati no buchanga yefula mugezi eh lero ba mumaze kiba mulageko mayi yefulo wakabi yefulo wakabi ne yefula lokuba bila naba abantu tusimayi jeite mikwa ne jeite sirusiru kati kajayiga ajayiga ne jeite kazi nayi chagande ah chiru ejuchu Echenja ule chimuliko chiri yacho. Chimu ndi asobola pereza. Neno yesimu ango. Nebana. Basa chira wachina amani. Eh chugumi. Wachimanyi chira liko kube mkonde chongo chimanyi. Tugende tumaliriza je tubadde ko mwana gwe. Kale mkono laba amazima kale necho ankula nemva wakanga sigambye. Kale nenkola empisembi. Nenkwegalira na ino nsonywa. Naye ngeri gye wansasulamu si walina okunsasula. Sabaye, ngenda okudda olese ebikazi awaka abantu bangi. Awaka wona wona waagootaana bwe tulaba abantu bajjudde awaka. Bangi, kati nze mbadde nsaba. Kati nze tufuneyo omuzigo nga gwaffe. Nze n'omwami wange. Tuveewo wano ki? Awaka kugamba tukyalina privacy. Tugende tweberere eyo. Bwe kimu tukyekolerereyo nga tuli mu mbeera yaffe ennungi wafuna omusajja nze n'omwami wange gwe gwe madde ngamba sirina musajja mulala nga ngenda muzigo kiyo omuzigo sikirese mu bubi tubeere bubeezi tufune privacy kwakati wakyali wajjudde abantu gwe tuba tewaka olw'abantu banino bakazi ate mpewudde n'osuka ate nti nze mu maka ge nakeera ku maca n'enzimba Ninteka musente zange kulwa abantu bange ontwale muzigo
Kati ndi muyonta bo muntu ndoza nti tugendeko kukijja tumanyize sebo yanja galanyo bulikadde embera njagala kugenda ko awakao no muntu bo ulirira mu emirembe nakuwa kutuza nakola kiso ensonga lwaki njagadde nkugambe oyamagezi twalebo ova wano lweggulo lwa leero ah tenche ne butwifuka. Eh, ane, anko Perez. Ola ebigambo byo. Ya, ebiche. Eh, nakola ntya. Kikazi nga kikambwe. Jerewa. Jere ja bigalu bindi. Jo changu, ja kusobola okuyia. Chenda ba. Soko la senga. Senga aliwa. Senga yini. Senga wa taliba nubazungi. Yau senga wangi. Mwetu kwa atagana. Tegedi. Naba senga. Umuguri demu. Nye, choro mugamba this time. Nerangu ya uvoi ya kwa. Hey. No, let's say the singer this time Mugambi. Mugenda kubya bibanja. Administrator jaba basalire mukuchi kubibanja. Tulizigani sokati abantu babasalira kubibanja. Nti mugenda basalira kubibanja mwina kubayo kiko kya lero. Tegeza kigamba. Singer ye akugira kugizikati then nechikazi ogendo kigambe. Nene chikwe wiseke chikazo luzanti wano chiliwo nyo nti obaluachi. Mukuru wange bwafa. Achinde kila. Mami ninyagala kukola chi. Ochinde. Sida niyo. Ichikazi china kwa dekantu. Waka kwa atuwa chi. So. Katina. Chyo chigambi. Katina. Chigambi. Chigambi. Chisolo kukola chi. So checho. Nuza utuba tuja kufuna akanda haka wewe. Na hecha mpaka. Ya gambiru.